wa neoma. Chocho chikazi langa ngabu uchiraba. Just chiravi kange chitategira. Ne ama zimagali ntichimanyufu. Chikaka siza. Chigenda ne chibi fumba fumba Ngula wange bitawumi. Ne chigendo bitu sawa numwana. Ayayayaya. Oliye mmele no ulira chofa. Anja kala kulia wanonze. Kulabye ngu kube mmele. Uli josima inti omanyo kulia vote. Gwe. Ibi ebikazi by'omukyalo bimanyo fumba. Tebiri nga fe tukola kimu gwa kusireyinga. Kubanze nkola kimu gwa kusireyinga. Chogama ntino kuiga tosobola. Chobo manya wonabo mpasiza. Tugenda kufuna echi wala mchale. Chimanyo fumba anga ninaka tude. Echo chiveko. Ate kuini agenda kuda mchoto. Mchitegea. Faba gaga tuba na abakozi. Abakazi ingabu. Tipagina mumanda. Tipagina mchiyungu. Ila nina kuchibu zako. Nechi liwoka. Nduza tuwete tugende manjwa umukazigo kandi. Tujira tuumulamu. Mzengende uo. Antika katira wanenu kati ukoye uo. Ndabi yungu ukoye wa testi tujira tubira walie wangi. Echo yogede techijia soboka. Ya teruwachi. Nzorede chinde senchi manye. Tufuderi bulunji ngongamba tugenda sinkano mukazi. Manye nti oba anjagala akomo kumvu nyombe sanga bulijo wa mvuma. Na mvuma chiri na mvuma chiri ate simu sanze. Shiba, obuzibu boli na tunesiga. Kati ebyo okulya tolidde. Okulia andidi. Na yungu esige chenkana chinga mama osi namula wakua ye mupangu lukufu. Bulijobo jawa nolia. Na ye bulichimu chivade o nolia nonywa. Sibwe chivade. Bwe chivade. Katichenja galu tegele mama ja. Na yenze chenetaga chitono. Just tugende tujira tuumolamu. Nga wajia. Na yike techijia sobo kwa mkwano. Kuboyo mukazi mumanye nyumba jayomba ansange ya mvume vume. Mkwano zengenda waka. Obo mperekira mperekira ako. Na kukirizamu ntia gumu yae. Nakatudde jangu njagala otegeere nti byenjogera bya ddala kakasa nze mama jja oyagala kugamba nti ogwa leero gubadde kutya ndeka naawe basebo ne banyabo nyabo aliwo omu basebo ne nyabo ekitulese wano olwaleero waliwo ekigwa ekigenda okubeerawo essaawa yonna agenda kuba yambalagana ne gavana era nga ekigwa kigenda kubeerawo akawungezi ka leero okangaza olwaleerokakasa bagenda kulwana naye ku bo akuba yagenda okunzirira tetwagadde ekigwo kibeerewo nga temumanyi twagala tulabe omanyi bano babadde bonna besojjasojja kati twagala balwane bemale gayaŋŋano kati awangula yagenda okufuuka namba bbiri kuba nze mmeeya bassebo ne bannyabo nyaba ali omu onze seneta genda bakubira gavana saagala byakummanyira enda muzingezinge mupeere emuume gye bata musosolandago ambeeko saagala byakummanyira manyira era we mala omuwangula nfuuke sekendi wa mmeeya omuwagizi olina ngenda kukukuba ngenda kukuyimpaya ngenda kutuulako ojja kagasa mmeeya kugavana ne senita asinga ngenda kumuwa ekiro kiramba ekyogamba banasinga omuwadde ekiro ekyokijja kuba asinga kiro kiramba kimuwadde ati oyo bwagamba okukuwa ekiro nze mutegeera nagendayo naye mugumuvu mama bwetwali naye wali nga ayogera nange biki bye yanjogerako teyayogera nti nze musika kituufu yagamba nti gwe musika naye ate mami si yagaba obusika wano muzeeyi yagaba obusika tutegeera muzeeyi tanagambako nti gwe musika sirika kyova olaba naawe ebiseera ebimu nkulaba nga olinga atategeerera ddala kubanga tutegeera maama wano yalina obuyinza amaanyi ani akusasula maike teweekaza omuwala kyagamba kituufu
Si ya gabobu sika tata uya ino gabobu sika atiru wacho mbogole. Haa, chitufu, naka tudetote gira. Mkubuzi ze chibuzecho. Mkubuzi za che ya yogera antisinze musika. Katiru yogera vyaji. Ebintu byo nambi manyi ngabwe bitambula. Mama wanu ya salawo. Eroyo mama bubu wapata saze uchintu. Tiwali chigenda mumazo. Katicha yogera chichu. Nze musika. Nzikiririzamu. Usobolo kulaba ebirungi bwe kuyirikira. Naye ate waliwo omulenzi omukulu wane. Ate kati gwe bikwatirako. Gwe ky'oba omanya nze nino w'amaanyi wano. Kasita asalawo buli kimu kiba kiwedde. Okitegedde bebe. Miki nze ky'oba olina omanya oli muyaayo nsingako. Wandibanga ne byongambye nga tuvudde eri si bituufu. Kye njagala okkirize kimu. Nakatudde si asazeewo okutusaavinga. Nakatudde yali goberedde oda ya maama. Era olabye buli kimu kibadde ng'ali firi tewali kutya. Okitegeera kati nkugambye maama n'atera okujja nange kati essaawa eno ninze mulindi. Maama tomumanyi ng'akwasaga maama akwasaganya ebintu bingi. Akwasaganya ebintu bingi. Kati nze kye nsaba tukakkana tugende ewangu tugira tulaba at least ku TV wali nga bwe tumulinze. Nindako n'ewange waliyo TV kanjira ngende ewaka. Ojja kunnonya ojja kunkubira nga akomyewo. Naye nyabo. Mike omwagala oba omukuula bukuusi. Kubanga nze gye nakulira mu kyalo. Nakula maama wange ngamba ne senga nga bangamba omusajja taddibwamu. Kyayogera ky'olina okugenderako. Ne gwe nzira mujja omuddamu ndabanga atali musajjawo. Olabika omukozesa bukozesa. Ate saagala osuke owandikomye. Meya! Wangi! Meya! Wangi! Kugaba ne senta. Hey. Njagala kulaba soko kumalamu walaji. Eh, omukosi tengero kuso. Ni ogamba singwa kunya walaji. Ashingwa kunya walaji. Oyoge de shiton. Eh, leo sari niye. Mungu sari. Kale. Okumumu nye. Linda po. Linda. Pro papa. Nzemba la. Bala. Emu. Bili. Satu. Tabula. Omuwanguzi bagenda muwa kirabo ki? Kati agwangula agenda fuka namba 2 nze nsoka. Yagenda kuba namba 2. Mumanye bakiyita twice. Mumufunze second in command. Yaha second in command. Mumanye bagamba twice. Mama, kirabo koko. Awangula ngenda swala yekiro kirabo. Bwe bilabo bibiri omuwanguzi kutya. Woba wakuzibwa mu kyalo nze nakuzibwa mu kibuga. Woba toddamu bawo nze wange ngenda muddamu. Era ekyo njagala okimanye okuva n'olwayo saagala kunnyingiriro kyegera. Miki nze ndaba ono yandizzeeyo ku kimusasizo okomba bokisi. Byamanyi ebyeraavu byesonyiwe tobimanyi. Naye olaba bebu amazima gali nti nakatudde kyayogedde kituufu. Nakatudde bukyanga oyogera leero oyogedde. Nakatudde tayogera byamagezi. Naye ekyo kyayogedde nange nkyetaaga. Yayogedde kituufu. Kino kye kindagira ddala ddala nti ogenda bba mukazi wange. Nga kye njogera okiwulira. Obusika nga mbutuuseemu nga mmanyi buli kimu nze naawe. Naye kati nakatudde.
oyogedde ekyamagezi. Zenda bakula bukuzi bambi. Nindako, ekyapa kinabeera mmanyago nga nene nyumba iyo buli kimu kicho. Ojja sajjalata naye sawa zino tonna basajjalata. Ah, tolaba. Kati ayagala bya bugagga tayagala. Owa yeddayo kombe box. Ndoza wasamu nakato. Iyi, ate kyo si kyenjogedde naawe. Kati olaba nakatuddeyo printi nsobola okwatagana na. Gwe printi. Dayo mundo okombe box iyo kuba tonna gikomba. Mike wetereze bakuwa. Anebe, olaba mazima. Njagala ompulirize, njagala ubiringa at least. Nkwe uliranga yegwe, nga teto kwa hatagana. Uchitegira. Nae Miki, ania gami ya tinze njagala genda uo kuhumula. Chinda sa kuhumula. Nkaka sizanto, sobo lo ukulia. Amazima, bulichova dosava, chiva dechija. Enkoko ziride, bosonga kuchifeche nyama chonga echova chikuwa. Onywede soda, onywede juisi. Echa amazima kakacho kugamba, tugende tuumulenga wetulinda mama. Echo chinzo kugana. Watandika diyo kunangile mmei. Nga mrestaurant cho jirombe. Ton nangila mele mrestaurant. Kati ende mele jota kula jo nangila. Nebio kunya no tuka no kunangile vio kunya kwe Miki. Baka nye te wapete tulia. Ate sagalo demu kumanyilo chitegeira. Aka manyilo kumanya oka kumyambira. Bibi. Kati vichi yoko. Ate to wango nkula mkuzi. Vya dhala. Kani nzo kubaka nkuzi. Bwe. Ne mwana. Wala kano. Akasatiro. Basatira.